Wabula bannaaye Mukama Katonda situmanyi kye tuliko. Omuntu wave waka ng'osiibudde oluusi n'amabanja walya n'ogamba ngenze kunoonya oluusi walina akapoloti n'okatunda. Ngenze kuteteekanya mbeera waleka abaana n'ogamba kangende njiye musome. Mazima ddala ne bukya ngozzeeyo tolina kw'olina amabanja gakutunuulidde abaana balina okusoma Mukama wandituukyusirizza ku mbeera. Naye nga si birungi. Dubai aganye, ekyeyo kiganye, ekyeyo kiganye. Yii bannaffe, tubaagaliza mirembe myereere, tubaagaliza mirembe myereere, tewali kyakukola. Neraba omwana w'omuntu, Bannayuganda, Bannayigeria, buli nsi eri awo, baddayo emirimu giganye. Mirimu mu Dubai okuva kolona lwe yajja gyafuuka emirimu. So gwe wenna alina akalimu ng'olina akalembereza, kakwate bulungi. Otherwise si birungi n'akamu naaka eddagala ate buli omu ateeke munne musaala. Buli omu ateeke munne musaala. Wabula waliwo abaafunira bambi embuto ku bed space abo bo abaana baakubaleka. Tebereza oli mukyala ozadde omwana wo ku kyeyo oli waakumulekayo. Wabula ekibuuzo baddamu ne babalaba. Let me say goodbye to Dubai. Government ye Uganda wamu n'ababaka mwenna mu Parliament. Waliwo Abannayuganda ababadde mu UAE bakomawo mu nnaku mbale oba mu ssaawa ezitamanyikibwa. Naye babadde basiiba njala. Mulimu abakyala abakulu, mulimu abalina abaana, mulimu abaana abato, abawala n'abavubuka. Naye tebalina ssente yadde zibazza waabwe. Mubateerewo bbaasi zibajje ku kisaawe entebe nga zibazza ewaabwe. Temugeza ne mufulumya ssente embuzi ziiko oyo liiso mojo eyafudde oyo. Oyo mutalaba njuba. Kye kiseera muddize ku ggwanga. Bankuba kyeyo bakomawo. Bakadama muzukuko obwongo tufa tugwawo, tufa tugwawo, tufa tugwawo. Bw'oba omanyi nti oli mu kuva Uganda oli mu kujja kakolyo k'enkuwa, tokkiriza contract Mukama w'okkumanyirira mu contract giddukemu. Naawe ali mu contract bw'oba olaba oyisibwa bubi dduka mu contract. Dduka mu contract fe twaziddukamu dda, temutulaba kweyagala, twaziddukamu dda, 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 dda. Mufira mu contract ka company ja kunyamba company za Uganda ntunzi za abana za tutunda butunzi tuli baddu batutunda batufa tufa oba tugwawo tugwawo tebagala kumanya bo bali Uganda bakola sente muduka mu contract mureke kufira mu contract tewali kibina kigenda kuyamba simanyi bino byenda bibinde biruwane biri mu kubanyunyuta mu sente teli kibina kigenda kuyamba oja kumala kufa tewali kibina kigenda kuyamba kikuje mu kiyumba ky'omuwalabu bagayizi muduke mu contract kibaleeteddwa okufa n'okubona abona contract muzinyukemu muziwenyukemu naawe ali Uganda jangu nga nkugambye akakodyo kano kakozese tulabe kampani mubeerenga mudduka ku bawalabu bisaseme sente zaabwe bino ebikampani bibasasemere sente zaabwe ate dduka nga n'omwezi tegunatuuka bw'olaba embeera bakukinyizaawo dduka. Mawulira amafumbo mbonno baatusibye tuli bubi nedda tuli eno baatuwadde obutanda ndowooza luumu muziraba tuli eno ku deportation baatuwadde obutanda luumu muziraba ezo okitegeera temuddamu kuwabya lyeno government of UAE is have a responsibility to feed you to feed our people because we are visitors you understand so don't let people talk about bogus mbo they are suffering they are there in isolation there is no food there is no what even there is some mothers here they have children they feed children even they can give them a pads and pampers how comes fetulieno to dawaka anytime okitegeera wabula kampuni ezakolanga visa neza visa nezikola ne ticket mwe mukaguddemu kabajjuutuse ngambye nti kabajjuutuse mulina okuddizaako be mwaleeta okulambula mulina okuddizaako abantu be mwaleeta ne mubeeraawo nga mubakolera visa ku ssente nyingi.